Kapalaga yabagiraga nti jebaleko munnange nno nina ensonga yange enkulu. Ndi lubuto lwa myezi ebiri kitundu. Lwa muvubuka omu gwe sijja kwatula mannyage. Naye ate nina n'omuvubuka omu ankwana nti anjagala naye njagala kumanya kituufu. Ennamba yange yiyo. Mwana omuwala oyo twali tumufunyeeko kopi ejjo. Tulabe oba tuyinza okumweyongeza. Nannyonnyola mwana ali lubuto naye olubuto bba atali bba waalwo alwagala era alirwa eddudulabirira olanga ku musajja nga yakwagadde omusajja asobola n'okwagala n'ofunanga embuto nga ye bwalabirira n'ofuna ew'omulala agenda n'ofuna n'olw'omulala nga bwalabirira alo oli otya mukyala mpozi obaani mpozi gwani Shakira aha Shakira mpozi wabadde onyumiza kati njalo onyumize bulungi n'omwami mmanye kikyemba mugamba naye omuba nkata wali busolo nna simwagala kale je simwagala omuntu nga bwe nabeera nga tuyagala muntu ndowooza naye ye akwagala era njagala ate nze ono ankona kati ono ankona gwe nkugambyeko gwe njagala ate naye angamba nti anjagala namunyonyola nti ndi lubuto naŋŋamba ekisa kirina mu bizibu mbeera ayagala mbeera ewuwe kati ate nze nakirabako oluzibu naŋŋamba oba nnimba bajja kyagala kunkozesa bukozesa kati anagala omubuuzo gwefula bulaza wange kubanga namugamba waliyo bulaza wange gwenagambako gwenakumugambako njagala nefula bulaza wange omubuuzo kuba mugambe omugambe nti nyo ndi lubuto omunyonyole nga bwe namunyonya ko namunyonya ndi lubuto kati njagala mmanye kituufu wala njagala oba ajja kityame bamuyitaani muliako erinnya lirimu kato kati kato yali ayoyosemuko oba just ayagala kuyoyota kufuna ku kabugumu ka lubuto wangi tanaba kakati ate nanyini lubuto n'omunyonyolo otya oyo bindekere wangi maama oyo bindekere jusi njagala kumanya kumazima gono kati soma ombuulireko nanyini lubuto akimanyi nti tomwagala ekyo takimanyi wangi ekyo takimanyi kati ono bw'otegeera nti naalimba ng'oddayo wa nanyini lubuto kapayagano naawe byombuuza nedda mbuuza bubuuza kumanya ngenda okukuyama nga nkutegedde ategeera nti muyaye munnange bw'otegeera nti neno wafunga ng'ogumira ewala abaana be Uganda bannange kakati kati obeera wammwe obeera waani kati nanyini lubuto gy'ajja kakati ono wangi kangambe nti nalinye we kati yakoma ddi okuyooyoota ye gwali mwezi gwakusaana era gwe yakoma okuyoyota we nafunira olubuto naye ngaali awoyoyosa ekiseera ekiwerako mwali mumaze ebbanga ki mwaka gumunenekungaebi hate wangambye jjo nti nno wafuna olubuto nga togenderedde nafuna olutanakikigenderedde kubanga bwe nali manyi kigenda mu mwezi gwange nali nkozesa obukerenda obwoza munza nekikola nanakunaba kati nemugenda nemuyoyota nga tonaba kukozesa bukerenda nsabe nebawakakyawo nafuna olubuto kale nyabo ogambye yaani ono omukulu
Kato. Kato. Kato brother yani. Brother is Semurena. Lwachi simuga anti nze nanyi ni rubuto. Eh, ese na kati kwa kama. Hey. Eh, kito kwa kwa mga mbangu, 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 mga mbangu. Kali, katulabe. Ah, anange. Anange, Uganda, Uganda. Uganda rumu bali jozamu ne bakola ensi ndala. Baja kuoza mu Uganda ayinga batredde wao photocopy. Baga endi kati ensi to chaba mala mugende ko ne mweri. Mano mwala edi kala uno waba serious. Olubuto ya namanya. Mwami kato jebale. Kale sebo nae jebale ko. Oli bize mbana nisaba kuogera muko nawe katono. Siri bize. Anti woli wale kana. Kakati. Yes sebo. Nisaba kubu zako katono. Omanyo mwala gubaita Shakira. Mwala gubaita anu? Shakira. Shakira. Yes sebo. Mumanyi. Omumanyi kochi. Anyo na mbuza. Tomanyi nze sebo na nze nkumanyi. Yewako ito kaparaga. Wanji? Yewako kaparaga. Eee. Wache mbuza. Shakira kwa di nambe. Shakira siye ya mpade namba. Yonae bawe ya jimpade. Oyagala mukazi w'omusajja alina olubuto. Mukazi w'omusajja aliche. Ali olubuto. Ali just mukwano gwange tuli ku mulimu nge tuli ku mulimu. Mukola omulimu gwe gumu. Nedda akolera w'enkolera. Anti omuwala mbuye omuwala yagambye omusajja anti ye ayagala gwe. Yagambye omusajja amuno ki? Nti ayagala gwe. Omwana na yagambye omusajja. Yes sebo, era omusajja yekyangambye n'ampa essimu yo. Simu just yole omuntu akola ku mobile money ng'enda okuggyayo ssente na sindika ssente lwalinnyo kirala. Anti kakati omuwala okimanyiko nti ali lubuto? Nkimanyi. Kuba mukwano gwange yanyumiza buli kimu. Omuwala akunyumiza? Mukwano gwange. Kati muyina nkwatagana yonna gye mukwataganamu? Tewali nkwatagana. Oba enkwatagana evuddewo oluvannyuma lw'okuba nti omusajja yakitegedde. Kubanga omuwala ye yabadde yade bold n'agamba bawe nti ye ayagala gwe. Kati omusajja ye kyayagala okumanya. Oba naawe ky'oliko omukazi amute. Bwoba si kyoliko alabe ekyokkola. Ani okola ki? Wanji? Ani okola ki? Omusajja nti ye ssebo. Kyekiriwo, mbuuliraako. Mbuuliraako. Wanji? Drag. Katonda watonda ensi eno n'omala. Mukama. Kale, webale tussa mu Uganda eno. Ndoza omusajja omuwulidde, yogerako naffe omuwulidde kiki ky'olowooza. Alo Radio Simba.
Webalekuuliriza. Era promotion ezimbaze kanyanya. Otyo? Kaza zile mwana yatu jikasira inde za lubuto chichano nya ko omusajja batali tata wa lubuto munanga. Ayikala kumenya mu. Uyu mukaja kwali ku Simba uliriza. Okay, kale webalekuuliriza. Aha. Owange. Hello Radio Simba. Wanji? Webalekuuliriza. Omanyaba ntuti bafuka bayaye. Ate ani muyaye? Omukazi muyaye nyonyoyo. Ate omukazi muyaye muki? Muyaye ata kwacha yagaloringa atono yinjini ruto. Omutufu tamwagala kupako mutisente. Love! Kapalaga webali nyoku kwa tamate ndudo yita mru. Kale wama webali nao kuuliriza. Love! Love! Weso yokuja webajula. Nekutwala jeba sani kalo wanji ewa kuweleza kale mokele joke usamba mnanika utio awa wakati wanae waya kunalo zake ito kwami randi ee wajina zaji zaita na njini kuto yekana wano ya menya euro kumenya te kumala hehehe hii mkama onsanganga Ebisa nganga mpise. Na iwa nangi. Kule kapalaga. Ea tuwa.